Spiika okutuuka okumuwandukula mu lwokaano kiddiridde omu ku bakkansala mu kibiina kya NUP okuvaayo n'ekiwandiiko okuva mu kibiina kyabwe ekikakasa nti Kateregga yakkaanya n'ebyava mu kamyufu k'ekibiina nga yewangulwa n'abacwa Shakira era Kateregga yakakasa nga bw'atayinza kwesimbawo ku bwannamunigina wabula mu kibabuuseeko ng'amuwandukuludde akozesa buyinza bwe. Wano kansala Namale Farida eyasembye erinnya lya Kateregga okwesimbawo takkaanyiza na kya Spiika okuwandukula Kateregga mu lwokaano era ono Spiika amulagidde okufuluma wabula akikoze wakati mu kukaaba amaziga. Wano bakansala bavumiridde ekikola kya Spiika okulemesa munnaabwe okwesimbawo. Ate bajje mu kamyufu ate batabangule nera tugenda kukkiriza President Agaanye Center Maga tuli balabira ku bikolwa bye naye nze ewakisomba labye bakansala mbalabye abalya muluzise ne mululime atulambike ng'ekintu bwe kyandibadde kitambula ate Spiika kyagaanye ekiraze nti nolwaleo wabaddewo obutali bwenkanya nga wabaddewo okunyigiriza oludda olumu n'olw'ensonga eyo ekikoleddwa olunaku olwaleero si kya bulambulukufu si kya bugunjufu era nze ŋŋamba nti no Spiika yandibadde yeekuba mutima olunaku lwaleero bwekyasooka ayimirize kanso tusobole okuba nga tubako nebintu twetegereza tusobole okuba nga tufuna obulambulukufu mu nsonga eno omukulembeze olaba bw'okwata ate nga ffenna tulina zippate bantu bajja mu ppate neyeesimbawo akamyufu obwafuuka omumyufu abantu babukkiririzaamu bw'atamatira na kamyufu ajja butereevu nange mu kwesimbawo nina ataamatira kamyufu lwamuwangudde naye era yajja kubanga ekifo ky'okukolera abantu abaatutuma tujje tuweereze abantu tudda mu ntalo tulwana bulwanyi lwaki tulwanagana ffe ab'ekibiina ekimu wakisaani atuloga kozi mu disitulikiti eno kaawo Alfred Malinga agamba nti taweereddwa mukisa kubaako kyaluŋŋamya nga era Spiika kyaluŋŋamizza kye babadde balina okugenda nakyo. And he has all his powers. I even raised up my hand. He could not allow me to give guidance to counsel. So in his wisdom, he thought this ruling was okay and I have nothing to do. Wabula omukubiriza w'olukiiko luno Najja Nasif mukwanukula agamba nti kyakoze kyakuyambako okukendeeza omuze gw'abantu mu bibiina abeefuula nga bw'awanguddwa mu bibiina byabwe ate oluvannyuma ne bakomawo okwesimbawo ku bwannamunigina. Eyesimba mu kamyufu n'awangulwa Najja olwayo neyesimbawo nonno ekyo kitera okulabibwa abantu bawangula mbu muyufu ne bajja ne beesimbawo naye ekibaddemu ekyenjawulo ate ku mulundi guno eyabadde Eyesimbyeewo yali yakola endagaano n'ekibiina ng'egamba nti kasita bamuwangula ne mukaaso tagenda kukkirizibwa kwesimbawo ye kennyini endagaano n'agisaako omukono kati bagireetere nga Spiika nga naye yakkiriza nti yagisayininga n'ensinzira kwe ŋŋamba wasaininga endagaano nga weekomiti nga ebakuwangula tojja mu kalulu ate era yagamba nti kuli okulonda kwali free and fair okusinziira ku ndagaano gye yakola n'ekibiina kayaga okujja olwaleero nga yagala kuddamu kwesimbawo abatumalira budde so nga Spiika nesalawo neŋŋamba a mudisqualifyinze naye nga singa litakoze endagaano emukomiti nga ntitagenda kwesimbawo nandibadde muleka ate n'avuganya nga independent. Kubalondeddwa okukulembera obukiiko kwe kubadde kansala Mulindwa Vincent nga ssentebe w'akakiiko ka Works n'akacwa Shakira Bakungulu kakiiko k'ebyensimbi Abbas Kanamwanje avunaanyizibwa ku kikula ky'abantu Nyanzi Faizo nga kati yeewa Production and Natural Resources wamu ne Kalyowa Nazif alondeddwa ku kakiiko akavunaanyizibwa ku byobulamu wamu n'ebyenjigiriza.